Sensekera, why you say sekera? Roba Benny at way. Mama Masomoji, when I want for 12 deal, let him tell me to you program Nyumirwa Oluganda. You go Uganda, Kuroga, Kurunyano, Kuruandika. Eh? The end that to get to the Zeko got to the Zinanga, Oluganda resale. I can't even nag. Eh? To come your own at it, program your faith. Future again, the Maso, to the Kuzinuro Monaco, the Gavaza to engage you. Kakati no. Ate uliriza esule yo musanvu yo bwegenda yajitanti atannaita aita akatabo zinunula omunaku donzi tire ate lukolemye atannaita aita ya atenda nyino okufumba olide munange ate uliriza munange obudde bwali tumbi nga omwezi gwesamula nnyo era nga gukubye ettumba n'abantu bonna amatunga bamalidde wansi ne twesobolola okuva mu maka ga kitange kijjo nga naye nga ye taliwo twagenda n'entanda n'ebintu ebirala bitonotono ebyatuteekerwateekerwa nassaza nekoomunaku bwe twafuluma wabweru koomunaku n'agamba nti siba kuba mukazi nange nandigenze nammwe olwo amaziga nga gakka ne mukwata ne muwowootera era n'okumusiisiitira nga mmaze okumusuubiza nti bulijjo taatuvenga ku mwoyo era nga tetulina okuddayo kumugoberera nga tufunye obubudamu nga bwe tutalirema kuddayo kumufukima nga bafunye obubudamu ne tumusiibula ne tutambula nga tugenda twerimba nga mubisiikirize kubanga twatya okweramba oluggya nti sikulwa nga waliwo afulumyeko ebweru n'atulaba koomunaku yasigala ayimiriddeawo nga tutunuulidde nze nakyuka ng'enfunda nnyingi nga sinnabulirayo nga ndaba tannavaawo twasooka okutambula nga tukwata ekkubo eryalaganga ebuvanjuba nga tulekera ddala obubonero obwenkukonala okulaga nga tukutte ludde olwo so ng'ate twayagalanga kubyawo bya muntu yenna ng'abadde agezaako okutuwondera nga tumaze okutambulako ebbanga ne tuyita mu bukubo obw'amakutu era obw'obuwunjuwunju etuguka mu kkubo eryalaganga mu nsi ya Kabaka Bazisomba yali mu bugwanjuba bwa Ttigati era nga tugenda tuddiza ddala obuufu bwaffe bwonna era nga tugenda tuddiza ddala obuufu bwaffe bwonna bwe twagguka mu kkubo lyaffe ne twetalirira obutaddayo Ttigati nga tuli balamu nti singa batuwondera ne batuggukako waakiri okufa nga twerwanyeeko okusinga okuzibwayo nze ku lwange nga sitya kuddayo naye ku lwa mikolo nga siyinza kubanga obutuufu nga tebayinza kumukwatako bwala ng'abadde abula n'aba obulamu. Ekitundu ky'ensi kino kyali kya ntentezi ez'enkoola n'amalungu. Ebitundu ebimu twagukanga mu bisinde by'ensolo ebikulukutivu ebyenkalakkalira ate oluusi ne tuzigwako tuti nga ziyita oba nga zaakayita. Obudde bwe bwatuuka mu makola g'ebyeggulo ku lunaku olwasooka ne tukyama ku mabbali g'ekkubo awaali akati akaayawula obulungi amakabi gaako ne tutindira obulungi amatabi n'ebivowavowa ng'akadyeri mu nnyonji yaffe eyo mwe twasula. Bwe twamala okunaabako mu kagga okwegobako akagwigiri ne tusumulula entanda yaffe yaliko gonja omwengevu omufumbe era omukaze amagi ag'empogola n'ebikongo olwo amatama ne gatandika okufunya ebikonde. Okuli okwo kwali kwekiyita mu luggya nga kuwedde ne tukuma ebyoto okwetoolooza omuti tulyoke tukangisa ensolo nga tulinnya mu nnyonjo yaffe nga tugaŋŋalama.
omo obudde kejenge ekiro mu ttumbi twalaba akasolo nga kali aho ku kyoto omwali amakaga amwali amaku nga nnamogge nga gateta nga koota omuliro naye obunyonyo okugenda okulegesa nga kamazeemu dda omusulo kagenda kimpowooze nga bwe kajja enjuba okugenda okuvaayo nga twayambalaganye dda n'olugendo lwaffe anti koonoweeka tukalinda kusaabaana ttaka obudde buba bukazi bulungi ne tusanga ensolo bbiri nga zibwami nga zitunuulira ekinnya enkakaba mpozi zaali ziteeganna mulimi emu yali efaanana ng'embwa endala ng'obulago bwayo bwonna busaakaatidde n'ebijwenge ebyakunukkira bwe twaziraba era nga nazo zituulidde ne zimaguka ne ziyimirira naye ne ziraba nga zaawanamira ne zitutunuulira nga naffe tuyimiridde buyinja emu ku zo teyalwisa n'efugula naye bwe zaalaba ku ffena tekoli ayagala kwegera nazo mu lyanyi ne zitunuulira ekikijama ne zikunnumba ne zigenda naffe ne tusobolokka mpola ne tutambula lwaffe nze namanya oluvannyuma ng'ensero ezo zombi ze twasanga zaali mpologoma twatambulira ennaku ttaano nnamba nga tetulabye ku muntu wadde ennyumba ng'emmere yaffe etandise okukeewa era nga n'oluyala lutandise okutusakata nga tuli mu mbeera eyo olunaku olw'omukaaga mu ttuntu wakati twali tuyita ku lwazi nga tukutte akakubo ke twalowooza nga kajja kutuusa ku luzzi ne tuva ku muwala anaaba yali mu myufu ng'ettungulu ng'alina enviiri mpanvu zibunduse gye twafuluma gye yali akubye amabega bwe yamala okunaaba n'atuula ku lwazi n'alannama n'atandika okwesiimuula bwe yamala okwesiimuula n'ayimuka mu kiseera ekyo mikono n'agamba o omuwala n'akyuka n'atutunuulira naye okugenda okutemya n'okuzibula ng'abulidde ku lwazi owawo mpozzi gwali musambwa gwa mu kitundu ekyo naye owa gwalungiwa awo twavaawo nga tutidde nnyo kitalo ne tugenda nga tuseyeggera mpola olunaku olwo twasula njala ng'emmere gye twali tusigazza tugigasuse ku lwazi omusambwa we gwabulira tuba tutambuddeko akaseera ekkubo ne litubula ne tutaataagana ne tubuluubuuta ne tukamala bwe twagwikirizanga gye twagwikirizanga bye twalyanga tuzijjukira olunaku lwe twasiibirira era ne tusulira obukansokanso n'enkenene olulala ne tusiibirira akakwale ne tusulira ebitaagujo bye twalonda ng'empologoma zimaze okweggwera ku lunaku olw'ekkumi ne tugguka ku kkubo lyaffe wamaggwe ne tusekera mu bikonde naye tuba twakasirikamu bwe tuti tusinkana n'omusajja nga naye alaga eri mu maaso gye tulaga ye yatuwuuna so naffe tetwamuunyiga yatambula ng'anyaamuuka bunyaamuusi era ng'alabika ng'eyaliko omulangira ssegamwenge era ne mwanyina namaalwa yali takisigadde meka olwo ye yali atukulembedde bwe twatuuka ku kagga ye n'asigala ng'anaaba ebigere ffe ne tumuyisa ne tugenda mu maaso tuba tumalako olubirabira ne tulaba embogo bbiri zikabeddwa nga zigalamidde mu kisiikirizo ky'omuti zitunudde eri mikolo n'ambuuza kitunaakola kuziyitako ne kitubula tuba tuli awo tutongojjedde ne nzijjukira omusajja omu yambuulira ku nsolo ez'omu nsiko yamugamba atya nti wuliza yagamba nti bwe ziba tezinnakulaba gwe n'oziraba kyokola kwe kuwa matuka n'oziweenyula obuswanyu bwe zisusuka wansi zonna ziduma budumi kuba tezimanya kiriwo naffe bwe twakola twawa matuka mu nnambiro we twali akatale okugenda okusala olujja nga tuli bukwata mikolo emu agiriddemu obuti bubiri nange yange ngitimpudde ekititiriri okuwamuka wansi zaatulaga mikira ng'enseko zitutta mu kaseera ako omusajja we yatweyitirako nga zitukunya naye bwe waayitawo akaseera naffe ne tumugwa mu buufu tuba tumusemberera ne tumulengera ng'alinga alina kye yeekengera ne tumuyimirira twagenda okulaba ng'agalamira tuba tukyasamaalidde nga tiriri busa nga mu maaso kyetwali tulaga efulumyeyo embogo eyakula n'egangayira anti amayembe gonna gagakisibaganye naffe ne tugalamira ne tulambaala ng'abafudde twalowooza nga nti waliwo embogo emu kazzi nga ziri bbiri bwe zalaba nga tezitulaba ne zijja nga zinoonya bwe zatugukako ne zituwunyawunyako ate
Omusajja yalaba akanyego kalamuddwa akasiriikiriro okumala akaseera n'ayimusa ku mutwe alabe obanga wonna kiri mulaala. Abaatuula kazi ng'emboga eri awo bwedda egamwegese. Yo kwe kunaawuuka eri ng'enjuki n'emutujja ejjembe mu mbirizi n'esitula n'emusinsimula mu bbanga n'emutujja ennume y'ekigo n'evumiramu omulundi gumu. N'emulinnyirira kitaawe yakaabamu omulundi gumu gwokka nga lumalamu amazzi naye yafiira mu bulumi obutayogerekeka. Olwo ate akasiriikiriro akaddawo buto naye nalaba wayiseewo ebbanga gwanvu ddala nga mpawuka kuba enjagala nsitule ku mutwe ndabe obanga embogo zigenze. Sawulo ne mmagalaza omutwe nga wonna kye kwe kutula ne mmagamaga nga seraba ku mbogo ne nsituka. Mba nsituka ne mpulira mikalo ng'aleekaana nti gwanfa! Okukyuka nti ng'embogo eri kumpi nnyo okuntuuka ejja bukula. Ne neewutulawa kya bugazi ne njiringita ne neewuvunika ereme ku nsoga nga ndaba. Olwo nno ng'embuuse bwe yadda n'ensenseza ejjembe wansi w'olubuto lwange eba ensitula ne njiringita ne ndivaako ne nkola bwe ntyo emirundi esatu. Naye ku mulundi ogw'okuna ne ndaalira ku kikolo kye wakati yagamba nti weebale. N'embinula n'emberula n'eryuka enkasukka mu bbanga n'etega amayembe gaayo ng'erindirira nzire ng'etonyeko ga nkola ogwa waluganyi. Naye nno ne kigibuukako yakanda okutega amayembe nakulindirira nzira nga bwereere nze nfuuse musugu w'ekanyanya ani mugenzi tazze. Tekuba kutya nansisi nandikubye n'enkwawa anti embogo bwe yakasuka waggulu ku matabi g'omutyo agaali gaboyeddwa embobawa n'ebbombo n'engalamira oku bugazi nga siyinza kwenyeenya oba okwekyusa olw'okutya okusematuka okugwa wansi. Enjuba yali eri ku ggulu eryetadde ng'eyaka omusana ogwansiisa negumbabira n'embugujja n'ekamala. Embogo yalaba tendaba n'egalamira awo wansi wakati kwe nali leero nze nga buli kaseera mponga buwunzi. Mikolo aleme kwenyeenya kumumalirako biruyi byayo bisatu. We nali nagiwuliranga ng'efuuwa mba ndi ku kibanyi kyange okwo ne ndaba ssebukuule w'emusota ajja kkirira ku ttabi ly'omuti eryali lireebeetera ku busammambiro bwakati kwe nali ndaalidde. Sessota bwe yali ali kumpi okuntuukirako ddala ku makoola agokka obusanso bw'ettabi ne yeezinga amakata n'asirika olwo n'asigalira kutongeza lunnimi. Nga wayiseewo ekiseera ng'omuntu kyatambuliramu akatalatala akatono n'akamalako oba gaali maanyi gampewo eyakunta oba akatabi ke kaatendewerirwa obusito bwery'ekalungu ne simanya anti nagenda okuwulira ng'essota linneegonnomolako ku bigere nenjula okufa ensisi. Bwe nateebanga okwenyeenya nti limbojja ne ngoma nagenda okuwulira nga lyezingulula mpola ne lijja nga lintambulako liiryo ku bisambi ku lubuto ku kifuba tugatunuliganyiza. Olwo nno okugwa ng'embogo ebyembogo nembyerabira kati ne ndowooza gusota ogwo gwokka kwe kugubaka mu bulago n'ensindika eri ekinene. Nagenda okuwulira nga gwewutudde wansi egyo gwalaga mpozi yeyali embogo ey'okubiri. Mpozi yalaba kugirumba n'eyotta kubanga nawulira akabukuutano ng'edduka n'olw'okwenyeenya ennyo nga nsindika ogusota ate nga n'ebiwoobawo byayidde dda byo kwe kwesenda ne bimpa ekyanya owamali bukyawe ennoga wamma ggwe ne ŋŋenda yiriiri kugenda okuwummula nga nekkase ku mugongo gw'embogo. Nange nno njeebagazze ku mabega ekintu kye saayagala ekyekanga nga bwe kitamanya muzira embogo bwe yalaba efunye omwebagazi gweteyagalidde n'etyekula emisinde n'egenda anti ng'ebuuka ebibanda nze olwo ne njiringita. Naffe bwe tutyo bwe twamala okulonda ebyaffe ebyali bisasikidde omusulo ne tumalamu twali twakatambulako kyennyana mpindi ne tulengera omusambwa gwe twefaananyiza okuba guli gwe twasanga gunaaba ku lwazi nga gweteeze mu kkubo gumwenya naye okukyusa tutya amaaso emirundi ebiri nga tulaba lya mulere. Mu nsi ya Kabaka nyere bazisomba buli ambwa. Bwe twamala okuwona embogo ne tusinkana abasajja basatu ne tugenda nabo era ne batunyumiza bingi ku nsi buli ambwa. Abantu b'omu nsi eyo ne twayingira akawungeezi baali ba kisa kingi bulala anti buli lwe twatuukanga nga batuwa emmere yaabwe era nga
batulagirira n'emigiini egy'okusulamu. Nga wayiseewo ennaku nga ttaano bujja tutuuka mu bulyambwa, twali tutambula okumpi n'emigiini mwe twali tusula, ne tugwa mu tteeka ly'omwami Ndoodooti e bulyambwa. Abaami baayo nga balina obuyinza bwa kitalo obungi, buli omu ng'ali kumpi kubakyetwala era abalala nga bakyewaggula ddala. Mubo nga Ndoodooti yakulembera. Eno tusula tukute ya munaana, era ey'omusanvu tugivuddeko, tuli ku ssola ey'omunaana. Nga bamaze bavudde mu nsi eri gye badduka gye baabomba, twagwa bwe tuti mu tteeka lye. Munnange tuba tuyitaayita ne tugguka mu kkubo eryayitanga emmanju we, ate nga yateekawo dde tteeka nti tewabanga muntu omugenyi yenna ayita mu kkubo eryo si kulwa nga mugiramu abakesi okulikwatizwamu ng'ottibwa buttibwa. Fo olwaliggukamu nga tukaada kazi nabamba atujjira. Munnange nno abamba baatulwisa twabagwa mu ttaano ng'emikono bagizza gye gitawomera ntungo. Olwo n'empizi tuyiseeko nga batukulubbya nga batutuusa mu maaso g'omusigire w'omwami, kubanga omwami yali amaze ennaku nga taliwo akyadde. Tetwalwa nga tumumuunya mu musango, ye nno munnange nga twoza biki abatalina atusemba. Obujulizi obwasooka bwali bwa mankwetu, ate obwaddirira bajjira bajjula ebigambo bingi lufo bange ebyatukonjerwa. Omusigire teyabandaaza nga akutusalira kutumega, ekibonerezo kiba kimu kyakufa. Tetumanyira ddala ng'obwaffe bugayegaye, ekigere kyaffe kitusudde mu matega ne mu ntateeno, era tutwala mu nkomyo tulindirire olunaku lwe tulitirimbulirwako. Tirimbulwa kwe kuttibwa. Mu mbuzeeko gano munnange twamalamu ennaku nnyabu ziti, naye zaali ng'omwaka. Baatusiba bwe bati, baatufukamiza amatiitiiri ne batuweta ensingo ne baziteeka wakati w'emiti ebiri, ogumu nga guli wansi omulala nga gutuli waggulu. Era mu miti egyo nga mulimu ebikatokato nga toyinza kugolola nnyo nsingo, so oba okugissa ne bitakufumita. Amaaso buli kaseera nga gatunudde ku ttaka ne tusiiba nga tutyera ne tusulanga nga tukikinadde, okuggyako akaseera akatono ke baatuteewuluzangako nga tulya. Omulundi gumu baaleeta gonja ayokya ne bagezaako okutumuvuubiika mu matama. Nze yali amunvuubiika mu kamwa, namuluma engalo n'ayumba nnyo nti empayippa y'eno okujja okunnuma bw'eti. Yanneewerera okumbonyaabonya ennyo ku lunaku lw'okunzitirako nti agenda kusooka kunsalako ekifi ky'ennyama nga ndaba akirye bulimu obulere ajja abundiise. Nze mu kiseera ekyo nali neesiniddwa nga sikyafaayo ku ngeri gye bananzitamu anti nga mpaawo magombe gazza. Mulabe munnange okubonaabona bwe kutali kufa, bamweweredde okubazza. Tuli ku mpango ey'omunaana. Bawonye embogo, bawonye omusota, baba batinatina balembalemba, ate gy'osuubira abavumuzi ate osangayo basi bagudde batyo mu katyabaga. Ebyo nno munnange bye bibeera mu nsi mu nsi tuyitamu, mu bugubi bwe tuyitiramu. Teri atambula ku museetwe, kubanga n'omuseetwe oyinza okutambula ng'olaba museetwe naye okugenda okwekanga nga temuli yadde akakonge naye okwekanga nga ekigere okikubye. Kati nno munnange bwe bityo bibiri, naye nga bwe bagamba nti emboozi tebankadde kujjako nga ginyumiza yagikaddiyiza. Ngambye bw'oba nga olina ky'oyagala okumanya okubuuza ntuukirira otya, nkubira ku namba y'essimu 0750880238, ojja kubanga okwataganye butoola malusu na Dokoli ne Profesa Sempeke ng'omubuuza ky'otategedde akunnyonnyole bulungi. Okutuusa nno nate omulundi ogujja tunaakomawo era ne pulogulaamu y'emu eyo Nyumirwa Oluganda lwaki tugamba nti Ayi Ssaabasajja Kabaka awangaale.